Ambalamu sisi abantu basa usajja kabaka. Erinya Kizito Moses Gambo B okuva mu Ghana Board. Basasira abaine bizibe mutuuseeko n'abaine birungi. Kisooka nyongera basasira olw'ekirwadde kino kitutawaanye kikolona. Tukoledda mu new normal, gye tuyita new normal, w'enkola empya. Naye nga si nyangu naye tukigumiikirize era twewale ekirwadde kino. Kireme tutta. Kitutidde abantu bangi era tukubiriza abantu twekuume. Buganda Board kye kitongole Ssaabasajja Kabaka kye yakwasa obuvunaanyizibwa okulabirira, okuuma, okulaakulanya n'okubudaabuda abantu abali ku ttaka lya Kabaka. N'ekyo obuvunaanyizibwa bwaffe nga businziira ku Ssaabasajja obuvunaanyizibwa bwe yatukwasa, bwe yalagira tusomese abantu be basalewo nga bamanyi. N'ekyo tugenda kuba nga tusoma, nga tuyiga butya omuntu bw'ayinza okubeerawo ne yeekulaakulanya. Kuba kye kigendwa kya Buganda Board, omuntu okozesa ekibanja kye mu butuufu n'asobola okwekulaakulanya. Tusobola kwekulaakulanya okuggyako ng'otudde entende ku kibanja kyo. Tulina okujjukira nti wano mu Buganda abantu bangi ebibanja tukyabikuumira ku buntu bulamu nga tusinziira ku bintu ebigundivu ebiriko, abamu kwetuziika, kwekulya amalalo gaffe, abamu tulinako amayumba amagundivu, oluusi n'ennimiro oba n'ekintu kyonna. Olina alowooza nti ekikyokakyoka kimala. Naye olw'obwetaavu bw'ettaka n'ebibanja mu Buganda wano, abantu bangi babbiddwako ebibanja olw'obwetaavu bw'ebibanja ebyo. Ebibanja tukyayinza kikuumira ku mutendera gwa bigundivu biriko. Waba ekibanja oyinza one kikuuma ng'osinziira ku biwandiiko. N'ekyo Buganda Board yavaayo emabegako n'ekubiriza abantu tetusobola okuwandiisa okw'ekikungo n'okufuna ebyapa okw'ekikungo nga tutuubirira okunyweza abantu ba Kabaka. Oli ajja kwebuuza nti Buganda Land Board esinziirawo ku bugabo obuweereza buno. Obuweereza buno tubugaba nga tusinziira ku kitebe ekikulu wano ku Masengere. Tuliweereza nga tusinziira mu masaza gonna aga Buganda. Bw'ogenda Greater Kyaggwe tuyinayo esaza mu ggulwa ly'e Mukono. Bw'ogenda Essingo ku Matutuma awo wennyini nyina waliwo ettabi lyaffe. Bw'ogenda e Buddu ku ssaza waliwo ettabi lyaffe. Naye buli ssaza mulimu obuweereza obwa Buganda Land Board nga tukwasiza wamu n'abaami ba Kabaka. Abaami ba Kabaka okuva ku mutongole okutuuka ku ssaza balina obuvunaanyizibwa okulungamya abantu ba Kabaka nga bakwasiza wamu ne Buganda Land Board okulaba nti abantu banyweza obusenze bwabwe. N'ekyo ebyo nno byonna ate bisinziira mu nnongosereza y'etteeka ly'ettaka ey'2010. Ennongosereza eyo ya gavumenti eya wakati, naye yaluŋŋamya nti buli wa kibanja alina okumanyibwa nannyini ttaka era bw'amala omumanya n'amuwa busuulu. N'ekyo omuntu okukumanya kitegeeza biwandiiko ebikuweebwa nannyini ttaka. Twongera obategeeza nti Buganda Land Board ekola ku ttaka lyonna eryaddizibwa Obwakabaka mu ndaga 1993 naye mu 2013 nga muli ettaka ly'amasaza, ettaka ly'amagombolola, ettaka ly'esikwaya mayiro 305, ettaka eriri mu bibuga nga lyali liddukanyizibwa Bwakabaka. Olwekyo abantu ba Kabaka mwenna tubagamba nti ensonga eyo nkulu nnyo, bwe mwamanyi ogwa mu kiti ky'ettaka eryo olina okujja mu Buganda Land Board. Ne ku lw'ensonga eyo twongera obakubiriza mujje mufune obuweereza obw'ekikugu mu Buganda Land Board.